nebanga konze kanve yonjogere buli alumirirwe nsonge no omusirikala alinganze kekasera tuba kendongo kati yenevumula abavuzi nyomba lwangu zisirweyo yemulumiriza abantu fe ne mutu simba mwenuru tata polisi kunguze katuse polisi mujisudde linya polisi yete chayala wona na yawa Enguzi waliwo uchi obalero wensansula omupolisi wono nsonyiwa ndi mutu mazimeranga gwe njawulo kyambalone erinnya so tufaanana byobuntu laba bwogwa kusangawo nonyinyonyola ensonga eyo n'amazzi g'olumuga kutonya bwe mba ndineggezi ndi kusalire naffe mulimu bannaddiini abeetegereza bayibuli ne kuluhani abategeera ogisoma nga tekkiriza ttima lyonna funa ekisamuli eky'eddiini ne nkukolera ku nsonga eyo e Katonda kennyini takigaana okuyamba abalina obwetaavu Enguzi ekitiito nvaamu abagivoola mwegendereze ekyo kyekityo omutambulira nze naawe n'ab'embuto ng'ejjuufu Enguzi eri mu trafiki naye bannange tukkiriziganye mutuuse okusotta eggaali bwe tunaakola ogwatutumwa emmotoka ezikankana ng'endaku erinnya omutuba nnyingi nnyo ogatteko ekigambo nti ka sipiidi n'obuntuntu ng'ojja oyimiriza kagivuga naye taba mubi kugituga n'ogikebera oludda luno olumala n'oludda luli bw'omala n'omugambo ekivuga agitwala awali abaakutuma talwawo n'akugamba abaana alonya akawunga k'abaaneka wakutte n'akuwa akantu awo jjukira oli mu musana oyayuya n'omugamba atereza emmotoka baagala nnamu aba abatuma nanoonya amata g'abaana ekimpiso mu byabange kiki Enguzi ekoze kutaasa zadde nange kennyini nfune ku nva kale tunuulira abatakisi mutikka n'omunaana omutto tumanye nakwezunza mmwe polisi ebayambye ennyo nnyo ng'abasaabaze munjulira omuyiggo bwe guba ogwa takisi mutambuzaako n'ebigere mmwe ku kikumi ennamu mulimu nnya enensi tennafuuka ngagga wadde nkola kuyigga mmotoka ag'obuntu kambaamukko nompa nompa noonoonye nva laba ate bw'obuno ensonderula baami ab'oku Enguzi baasukka singa ndiruuzira essaawa eno kopolo besiti yampangidde ono mmuyite ntya bannange akasimu kananga tujja kuleka ekisabambi amakomera gonna gabooge omulamuzi okufaananako nze tagirya kuba agyetaaga agirya kubeera omugwe n'omuyita omubi okukuyamba bw'agigaana n'atagitwala ekyo kimufuula mukyamu tamanyi ndaku tayamba bajere tuli Enguzi kuyamba nseeno polisi muutulanga bukyamu eriyo abali Enguzi okutusinga mu biseera bya kampeyini nammwe mwagirya twabalaba abantu baabawanga ssente nesimbyewo nsaba okunonda n'ente muli endizisaawo edda mutulanga kinga nammwe bwe muli gwe mundaga eyagaana ssente nti sikwagala kukulonda muga Katonda mwazimiranga busanduuku bwe bwalamula amateeka mugakwasa bijiiko ne mutukaabira tonvaamu tujja kuleka ekisabambi amakomera gonna gabooge Enguzi yatandikawo ddi ne mu Bayibuli ndabamu eri ne Yudaya kwata zaabu n'abalaga Yesu bakwate Abayudaaya baali bagagga naye ogiweeraffe abaavu tuti sandiyogedde ensonga eno mmwe muntankudde ogibagamba ng'ate mmwe mugikuŋŋaanyeeyo okugattako okugireeta n'okutuuka katugitwale tubamalire ebyetaago nandiwummula obupoliisi kwoyo okulangirwa ebitatuuka era abatuuze b'ekyamakata munanjula sibadde nze mu bannange kankomye ensonga eno kuba ekituluma nkyogedde mutuleke tuyamba nsi eno kubanga yajjula obwetaavu senjiri okuyamba abalumwa wadde nange mwenzi jja kunva naye Enguzi otuyamba ababiri n'oginsibako nkwewuunya senjiri okuyamba abalumwa wadde nange mwenzi jja kunva naye Enguzi otuyamba ababiri n'oginsibako nkwewuunya kale Rest in peace, Nabi Herman Basudde. Corruption is
is a necessary evil.